So bavubuka bannange sina mubiri wenguyiwa ka ekisooka saasoma mateeka kikwisirira oya webabanoonya nze nga bakutaliyeni nga asiba ayagala nze nsiga ensuba asooka buuza ode ekwata aliyeni neeyaza amaka ageevaawo oda ani agiwadde ekwata aliyeni skin nga wa gavumenti emukube mukomera emaleeyaza amaka nze jjo neyanzija basi bampologoma nze embwanzi gwegwe bavubuka mmwe nze nasoma yeninga kapa siria message stetidde nebuteekaawo emmese kapa tegyesoka soka nejigire njalabaani alwana awo nzije bulungi yeso kati alieni akola atya oba olowooza anaavaayo kati afune balooya abalungi okay. Bana baleeta emisango balekeraawo gwe weyina gwosobola okutuukirira omugenyi mulekeraawo egiriko gima kubanga bakubeeza mu mbeeza owooza guno baleeta guno owooza guno kabwe kye baagala Christmas egenda kukola ki kubeerawo baagala abalamuzi bawummule nga osibye otya munnange bulungi ogamba otya mwebala emikolo bwe gityo tetulina mutawaana emikolo gyawedde twabadde tusabira tatange the late tamale mirundi sini yabambi yabadde birthday ate nga ye birthday yange kuba baatuzaala olunaku lwe lumu nga 25 November era birthday yasembayo twagiserebuletinga era abaaliwo baaliwo bambi so this time ye birthday yasoose nga taliiwo ate nga yawezezza emyezi esatu nga taliiwo because yafa August nga 13 netumuziika August nga 18 aliini skini munnange ensonga zolina kyozoogerako leero bamwalayininze mu kkooti ng'abantu abasinga baze free alieni bamanyi bagenda muta naye tulabye azizzaayo addiziddwayo paka nga 28 alieni skini era nze okufuuka mukwano gwange namwagalako ekintu kimu is a very original person talina nkwe kyali kitegedde ate alieni mugezi bakwa bantu bo bamutwala bwe batyo bati mulamu bw'ensi eno bwe tuwangaalira tubeerayo n'abantu be tuwangaala nabo abatubuzaabuza abatulima nti tuli bakitalo abamu ne batugamba mbu ebintu ebimu we tubikola tusobola obbivuunuka abantu abamu the users most of the people around that guy they are using him which is very absurd bakozesa kyali bokutuukiriza kye baagala excitement ogenda okulumba abasawo mu ddwaliro babakube kyali kikyamu kwakimenya mateeka tulina baganda baffe basawo tulina bannyinaffe basawo kaabe gwe nga waliwo eyakubye munnamawulire era sibeera musanyufu because nnabakwano bange nga gwe bannamawulire kati gwoluza bwe mpulira mba omuntu yakubye oluza nsanyuka kati gwe lwaki atuyagala bakikola omulala so ebikyamu mu ggwanga lino tulina okuyimira tugane nti ekyo eyo nsobi ate tugitereeza olukola ki oluddako abaana basiru benda bakusoso media abagamba juniya siyimiridde wamu n'aliyeni skini muliddemu olukwe mukwano gwange nze yamutuma okuyingira bizinesi ya kibishopu gwetukibaite esambi y'abakatuliki kati you think catholics would look baddaawo bazinge engalongo okubya abasawo baabwe you think famire z'abali zote zirina bantu bo be yakuba obamanyi have you ever taken trouble to make research yakubaani nkitegedde so ebyo byonna ebyo yali ensobi naye tuteekewo enkola etusobozesa okwogerezeganya alieni alina okwetondera ensambya ekyo tiwaliwo okubuuza and there is nothing bad in saying sorry era abantu ekyo bakyeggyemu mbu bwogaba ne mu nsonyiwo kitegeeza mbu oli munafu kimalawo ebintu bingi ejyo
ne anirule bosa netonda ngabo yeyita byenjogera nyambali ye wadembo okubikola ateze mubuliranga mukwano gwa mwagalisa atamukozesa kitegere let him get people to apologize to the Catholic Church okay and the hospital because buli wogena mudwaliro expect to die or to survive fetu afiru yeah I lost my dad nakuba abasawo they did katonda yaone ebanga liwe libali weddeko kunsi ne one of it out abasawo babate bakola chimala ati waliwo mulamu gwe batwala mudwaliro ile gubali tayali mulwadde ati waba yali mulamu yali akola wocha yo sambi abayitako lati bamuntu ale mulamu yewe watali mmachali ngana malwa yo mu America gali ko mmachali kitofu wajogena ngati wali bafa nga even the United States of America which has the best health care people die if they have brought in a negligence to mulado wabwe te ya te afibwa there is a proper way of bringing your reasons out those same people wali awabamwaga they have sick people in hospitals but they are not doing what he did. Do you get the difference? Yes, I get. Abashiru wabali kushoshwa mindi. Aba gamba, free, which will not even help him. They have sick people. In hospitals. Yes, sir. Niyo mtu wa mungu enarabi yengaga. Webali kukubira basawo alien. One of, his father was sick. He never beat up anybody. Mm. Then why does, chipakaba mkoze saba, ino msungu bugaba. Mune monsi, mbala nyunga, saka la bantu kuko zesa. Chupala mchitu chembela mwuzo, oka fume itiliza angaza. Kati monsi bila yona abantu haba gambe chitufu. Hali yenia inofu na ya abantu. Haba mugamba masina. Timuganda wangi. Chino tochikula. Chigeda vamu chino. Kati goyagala government. Goyina ministry ya health. Itwala. Goza ministry ya health. Yon sanyufu. Tuweba likuba basawo. What if? Umaiti wa sobo wadeba agenda kwe karakasa. Bateke wansebi kola. Kati yo government ekirize situation yeganti basawo mwe. Tetubetaga tuetaga aliyeni. Tewete kanga kumizani zo utasobola. Buli munsi muno kamilioni ya gabri yomaine jinja liye. Oina utasobola kuyita. Kapa chituli cheita. Mwembwa te chiita. Neku kapa nembwa chiliwecha ama. Nyembwa ya amanyi ukusinga kapa. Kati bitu sibi ya amanyi. Na kubia kubela anirule. Bintu yali yali te. Ziri institutions. Nze nagenda e Rubaga. Basawo ne batulekawo for 30 minutes mbo wali waze ku emergency. Chitofu, mchala yali bamuleta ndaba mwambi olesa. Nga medical code of conduct mbo ebagamba mbo fenna batulekawo awo mbo ne bafa kwa yaga kwa kuyeta genyo bulamu. And they were right. I sat there for 40 minutes ne ntabuka. Nimbagamba ne mumuluza fenna tuli baluwadde bichi. Atwale dwaliro ayogerera. Edwairo liye Rubaga yankubira. Onu record. Nanga Mr. Mirundi, we are very sorry of what happened. How can we make the hospital better? Give us some recommendations. I didn't beat up anybody. That is a proper way of okula gobu talibu. Bumativu. Ali ni akula atya? Right now, yali mukomera. Bwechiba anga chaku signing agreement is onu. Elowa bargaining power yentono kubanga bali abensambya tebajja kujja ku TikTok. That's why what these idiots don't know abalekan insambya yo tegenda kaya. They know the law. They will frustrate you using the law because some of these judges go to church. They will frustrate you doing the law because some of these judges have kids that are doctors. Do frustrate you. I've seen cases as Mary Miyake Nanga Tebago Salang. They just keep Basigara. What is a Nikopolo table? A Capitangabo Kakubank at all. Banabaku Yamba Baguemma man. Haji Mwezera. Nagaba Shirwa, Haji, Omsango Guarico. Mabataso, my name when I dako court in the Mokubi Sama sat. Bomalamaza tenu. Court is Sibaba President. Wano Jamiru Mukuru yakuliranga ADF bamuleta.
So bavubuka banange sina mubiri wengu yiwa ka itsoka saso mama teka chokusiriroya waba nonyanze nga bakutali eninga asibaya galanze zige suba soka buza ode kwatali enine yaza makage vao who has given out this order order ani aji wadde ekwatali eni skin nga wa government emukube mukomera emaleya za maka nze juniors ija basi bampologomanze mbwanze gwegwe bavubuka mwe nze nasoma je ninga kapa siri ya message state de nibuteka we message kapa teje so suka na jigire na jigire njala bani alwana awonze je bulunji yeso kati alien yakola atya oboloza anavayo kati afune balo ya balunji okay bana balete misango balekerawo gowe ino gosoro kutukirira umwe mulekerawo jili ko jima kubanga bakubeza mu mbezo woza guno baleta guno woza guno kabwe che bagara Christmas egenda kola ki kuberawo bagara abaramuzi ba umurenga je. Tu es un sérieux.